Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibra K. Mukasage manyagange nkwanirizaako omulungi yatulaba yonna gy'osinziira okubanga otulaba. Era nga nkugamba nti olunaku olwaleero ndi wassanyu okutegeeza nti tugenda kubeera n'Oweekitiibwa Honorable Miriam Matembe. Tugenda kwatutunuulira ebintu bingi nnyo mu ggwanga Uganda. Era nga nkugamba nti emboozi eno weenaggweerako olunaku olwaleero ojja kubanga oyize ebintu bingi nnyo. Abantu bwe bati tubafuna olw'ensonga nti balina oversight mu mbeera eriwo mu ggwanga Uganda mu byobufuzi nga kw'otadde n'eddembe ly'abantu. Y'ensonga lwaki tubanoonya ne tunyumyamuko nabo ne batusiigira ekifaananyi bwe gwali luli bwe kiri kati ne bwe balaba ensi gyeraga ne gyetuwolekedde. Naye nga nkutegeeza nti tuli powered by Sozo Property Consultants. Nga bano basangibwa Kireka Kamuli Road bagula ebintu ebikozeeko naye nga biri mu state nungi. Bekwate aba Sozo Property Consultants awo Kireka ku Kamuli Road meters 10 zokka okuva ku luguudo awo e Kireka. Gendayo obeere ngu batuwalira ky'otunda nga kiri mu state nungi of course. Balabe ekyokukolera bakuwa akasente ate weeyongereyo ofune ekirala ky'oba oyagala. Honorable nkwanirizaako. Nange nze nkwaniriza mu maka gange ate go ojja kunyaniriza nkwaniriza ku mukutu nkwaniriza ku TV ati kunyaniriza mu maka nange mbaniriza mu maka gange nange njagala kubuza bampuliriza nti muri muti eyo mukama yebazibwe tumusinza ne tumutendereza kubanga mune nkubulire omuntu yenna atategedde mu biseera bino ebya COVID-19 nti mukama ayina amaanyi nti ayina obuyinza nti ayinkanyankanya abaali tebenkanyankana n'abalala n'abazza wansi abaali b'amaanyi okusinziira COVID eno byekoze America, France, wa yonna Italy naeffe wano tuli wano nawulira omukazi bamuyita ono mirinda nga ngamba ntunula nendaba emirambo gyonna ejjudde Africa ne mugamba ntolimba siku Yesu waffe wetuliko ne ngamba nti mwabaava mu Katonda emirambo enaasigala ewamwe era ne kati ekyali wabwe tokiraba kati ono Katonda waffe wa Uganda ono ffe wetusabe musana n'ekiro atukoledde ebyamagero n'olwekyo mbagamba nti mukama yebazibwe abakyali balamu mukama yebazibwe abakyalina ky'okulya namwe abatakiina mumwekwate era mumusabe yeyeka yajja kutuyisa mu bintu bino era nze mwebaza nnyo ndaba ndi mu maka gange oyogedde ku nsonga ya mukama n'ogirwako bwe tubale tuyingira ku geeti yo kuliko akapande kuliko obupande buli bubiri buli so interesting bw'ogenda ku geeti z'abantu abalala kubaako obupande obugamba be aware of dogs umbwa kali electric fence n'ebintu ebikwamukowe eryo agwa bupande obwo bulaga nti Katonda waali yali wano awo ku geti angels bali on guard be bankuuma akapande kamu kagamba angels on guard akalala nti praise the Lord nebaza mukama olabye wano fence olabye woworo ezo nonsuku bino ki Katonda ye woro yange Katonda ono wawaggulu ayampa obulamu n'ampa amaka gano n'anteeka wano gwano olabyewo mansoni eyange eri mu ggulu era bwe ndingirayo ndigisanga eri awo enkuuma njingiremu ku bigambo byobyogera ensangi zino bagamba walina ebigambo bagamba nti oyo ayogera ebikankana ebitiisa abantu baali kusubidde okuba nti olina ebyokwerinda nga byamaanyi nnyo otegeeza nti oyo Katonda wange wenkugamba oyandinda wano ne bamalayika bali kugeta bankuuma abo kugamba olowooza embwa zibasinga zino embwa zammwe zibasinga zino fensi zebalinnya ne balinnya ku ngulu ne bababba ne babattira na mu nyumba naye nze wange bamalayika beetooloola Bayibuli ogisoma nakulabye osoma Korani kakati ffe mu Bayibuli ya fomu waliwo omusajja bamuyita Elayisha Elayisha nga nabbi wa Katonda ng'araba n'araba byonna ebifa eri waliwo kabaka oliwo yali alwanyisa kabaka wa Isirayiri kati nga Elayisha abiraba oli byategeka nga Elayisha agamba kabaka wa Isirayiri nti bakuli bubi oli n'agamba nti bane anaalaba ebintu byange bino byentegeka ne bamugamba ndiwali omusajja wamuyita Elayisha
ntoyo yabiraba nabigambori nabaga muje tumulumbe ekiro ne na majege bonane bekwata bagenda we Elisha kugenda kumulumba omusavant we Elisha bwe yaraba wali yalinga housekeeper wali bwe yaraba wali najja na gambe Elisha tufa bakabaka bali baze kutuli nya Elisha bwe yakola bwati naraba malaika bonna bonna betorodde ekaye yonna bagyetorodde nagambo go omusavant wentu wange bana abatwetorodde basinga bali abajja olina Elisha kye yava asaba nti Katonda lagono omusajja wange mubikula amaso omulage abatwetorodde omusajja amaso yakola bwa naraba olusozi lwonna ba angels bonna ba malaika bonna ba Katonda betorodde ki famire ye Elisha era bwe batuuka bali bwe batuuka mu compound Elisha n'agamba Katonda bano baziba amaaso amagye gonna ne gaziba amaaso tebalaba naroka nabagamba nti munoonya ki Elisha nti mujje mubatwalire n'abatwala n'abatuusa wa kabaka wa Isirayiri oli we baali baagala nti baabano kabaka wa Isirayiri n'agamba mbatte Elisha n'amugamba atobattira kiwa amaze okubakwata ne babagamba mutule ne bafumbira emmere ne balya babamala kulya ne bamuddeyo wamwe ebibalemye gwe geti yange yolowooza oyinza kujja n'embwa zo ne mulinyawo ng'alazeewo yankumi musana n'ekiro atakumira mpeera tomumanyi mwabamwe babagula bamwe nandibadde nzijjawo ez'okumusasa omulungi atulaba tuli ne Honorable Miriam Matembe mama wange omulungi abatulaba baliyagadde okumanya mu mbeera n'ey'okubeera nti amakanisa gaggalibwa amasinzizo gaggalibwa obulwadde buno omusujja omukambwe osaba otya osabira ku radio osabira ku TV oba mwenga famire ene waka wano muholding special services omanyi gano amakanisa gola bambe kyana kunyukula nti amakanisa gaggadwawo ne mukama tekwa kubanga ine kyagenderere nzi nkubulire Katonda ono wolaba oyinza ganti naye Matembe nawo Katonda wo first of all Katonda ono wolaba oba omulabo bato omulaba nono wetulaba ffe wetusaba ye yatonda buli kimu kyonna mu nsi muno ne kanisa yagikkiriza okubaawo buli kimu kyonna yakiikiriza era bagamba nti kino tekibaawo tekibaawo naye abasinga obungi tebamutegeera balowooza nti alyawo baawo bakintu kiryeyo batekiina maano bakisimanyi n'olwekyo Katonda ono kanisa ezo zoolaba amasinzizo ago goolaba abantu bakola ki bagazimba ne bagayingiramu naye nze ng'omukristaayo asaba nze eky'obusiraamu sikimanyi nnyo naye amakanisa okusaba tekwatandikira mu makanisa okusaba kwatandikira mu maka g'abantu abantu ne beekungana ne basaba ne basaba era nzikikira batugamba ku Korinsawo bakristians kugamba n'okubayita Christians wekyatandikira nekiroka ekintu nekikula nekikula from the home mu maka begaziye ne begatta ne bagenda mu maka y'omuntu ne bagenda mu maka g'omuntu bwe batyo ne basaba enjiri n'esaasaana ne bagamba tuzimbe n'amakanisa tuzimbe naki naye ndowooza Katonda genze kulaba makanisa gaffe gano kati tugafuuse nga abafarasaayo simanyi mwe ediini yamwe oba bafarasaayo bamanyi naye ediini yamwe ndowooza Old Testament bagimanyi ffe kyemwawukanamu ye n'empya tulina bano ba religion kye tuyita religion eddiini kintu kirina enjawulo ne Christian ffe nze ng'omukristaayo okuba omunyaddiini kirina enjawulo n'okuba omukristaayo okiraba omukristaayo means Christian Christian you are following Jesus Christ kati bano abanyaddiini abo be ba following the ddiini bagifuula bangikole ki siyo leryawo kubanga Yesu ffe tukkiriza Yesu yagenda kujja mu nsi muno ab'eddiini baaliwo era be basooka kumulwanyisa era nze nkubuulire Yesu bwakirira wano mu Uganda muno ku nsi wano Yesu abasooka kumukuba kumulwanyisa babanyaddiini abeyita ab'eddiini be basooka kumulwanyisa era kyova okulaba bana abanyaddiini aboolaba beyita abanyaddiini bw'ogamba nti ze nasinkanye Yesu bagamba nti gwe
wamuje wa Yesu na yarabika ade kagati bana bagoberera Yesu muba mulaba bogera nayo bakola ki nolu ekyo okusaba amakanisa bwe bagalawo ekyo te kyagalawo kusaba mpozi kye kyagalawo okukula kulabagana mu fiziko ne katinga fwe more sense chachi tubadde already tuina sales zaffe home sales ya home sales tulina home sales tugenda makane ne tusaba kakati na webu bagagalako twasigale eranga tusabira mu nyumba yaffe buli home must be a church nze gensabira we nze ngomu kristayo yeah. Otekwa kubanga oina kye tuita orita orita isinzizo isinzizo ofuna ka space oba mu sitting room omwo no sinza oba oba muli mudiro ne musinza yeah. Kati nga family ne musinza wamu fwe family zinga 10 nga 30 fwe tugenda ne tukola church okukola church tuba tuvude waka okusinza bwekiri wabara kati banaba abedina batamanyi Katonda abagenda mu kanisa ne badda yeka ne Bible tebagisoma tebasoma tebamanyiki abo bafunye ekizibu ekyokusaba kubanga boti basabira mu kanisa gye babasabirira era bwe bamala ne batte bamala nga bagenda ka bagenda mabara gaabwe bagenda webi byona na yenze nze n'enjiri njibuli kati nze nganza yinza kulinya ekituuti ne mbuulira enjiri ekanisa bwe bateri wonyinza kubona abona sibona abona nkubira abantu esimu oyinza n'olaba bw'olaba oyagala kufuna ya n'akusabira kwa asinza ko maybe spiritual powers kubanga mu Bible fe tuyina spiritual gifts waina ine ekyokusaba waina ekyobuweereza waina ekyokulaba mwoyo waina avunula birooto walina amanyi ndimi n'akusabirako mu nnimi waliwo amanyi kuzivunula kale tubayina ffe n'abangi bwetutyo bwendaba nti nsabye ne nfunayo ekiri nka nkuba kasumu munnange Magret wano kabadde kati ngalaba ekiroto nga vunirira mu nga tugenda mu maaso n'olwekyo nsaasira bano bambe naye mbasaasira naye ate nga manya manyi buli kimu ekijja kibeera n'opportunity buli kintu kijja n'omukisa gwakyo ng'olowooza abaana ababadde bali mukulu diini abatamanyi kugoberera Kristo bulungi ne basoma ekigambo kye ne basaba wamu nga famire oroza kati bwe biba kubyoroza tebatandise kubiyiga bayize balina okwadijastinga era ne covid ne bwegwawo bine byogamba nti sigenze ku chachi n'olwekyo sisabye ibyo bijja kuvawo kati katugambe nga nze ne my cousin olusi nsabira wano lusi ndina my cousin aliawo yakora ortaye tugendayo ne tusaba abaana be kati covid we yagenda kugira mutabani we yali ayagala nnyo Yesu alokose nenga kati mubulizi wanjiri ebiseera bino byonna bimaze nga soma kigambo mukama akimbikulira nga abulira njiri omuwala nga yekwaya nga tuyimba ne tuzinane tubulira nange nenyongerako ku njiri era tutambudde nnyo mukama n'atugabira emmere mukama n'atuwa byonna bye tetwagera ffe nze sijja kugamba nti mu biseera bya covid bino sirina mulimu sikola sirina musaala gwe nkola buli lunaku senanyagala kubulira mu biseera bya covid 1 ndide nywedde ndi bulungi mbaba liyo ne bagamba naye anti esimu atunuddeko naye nga sinatunulako ye nakutadde kwetooke oba oliawo kati bwebagulawo wano ngenda kulaba manyinza nti nalabirira abaana bangi aboolaba abawala n'obawayo school fees bafunye emirimu omanyi okuweerebatuukeyo nga bakujjukira baleeta waliwo omutabani wange profesa abazeeyo yaliawo nga covid ekyali serious naga naye anti eyo lyaki ffe tuyina kakada yayina ka stick kumanga ali dokita akola ku bino bya covid n'agamba mpalist nenze njeje ntamanyi nakusaba nempandika ko listi mpe nyanya mpa prof fruit we atuka naga ntate tonsabye nkoko tonsabye nyanya ne na mwana wange esente gozi naga ne anti nawe wanditeede ko listi enene kubanga nze byotade ko byendese so nga baleeta nga ngenda kulaba waliwo omutabani wange yakuba mami walabye ku ssimu oba tonatunulawo nagenda kutunula omanyize n'asangawo bitaano ate nga driver omwezi gubadde guwedde nga sirina kyemusasula nensangawo 5,000 ne nkubira driver jangu okima omusaala gwo nakima omusaala gwa Katonda ono wetuweereza omuzanyisa Honorable, njala tutunulire olwalero abantu beemulugunya bagamba nti mwenga abakulembeze temuvuddeyo kutaakiriza ku makanisa gazze gamerukawo
agafuka business. Nti olwaleero luno omuntu atandika ekkanisa ekyokulabira konti nganze. Nti atandise ekkanisa kimu bibiri. Leete sente, wayo kino, kola bwoti, enamba y'essimu yo ku TV weerezaako sente. Ate ng'embeera gye tulimu, abantu baavu. Bine bya COVID. Obebyo nebyedda nga COVID. Generally, before even COVID. Kakati nze kankubulira. Sijja kuyingirira makanisa gano. Amakanisa kugamba Uganda eno yononese nnyo si makanisa gokka n'emizigiti n'abantu bonna. Uganda eno kye tuyita enneeyisa n'obuntu bulamu bwe yaggwawo abantu bonna ne boononeka. First of all, waliwo amakanisa amatuufu era gazze gabuulira abantu enjiri abantu ne barokoka. Ninze bwe nali na minister wa ethics and integrity bampitanga kubuulira makanisa ago ga Pentecostal. Ne ntuuka eno mbagamba naye bana muli bangi mwena mujjudde wano mwena mulwanyisa enguzi mwena mulwanyisa ekibi mulwanyisa immorality naki naye kati ababikola be baani bonnanga bajjudde mukanisa nga mbabuuza ababikola be baani mwe mulooza be baani singa ffenna tuli balokole tugoberera Katonda. Katonda agamba yagala muno nga bweyagala weka muyambagane weerezanga oli bw'aba talina naawe omuwa talina n'alya atalina ly'eddwaliro atalina kyakwambala tomugamba nti nkwagala nkusabira naye muwe agenda alye naye ngamba bamugoberera eddiini si ddiini mugoberere n'empisa za Katonda ze yatugamba ne principles ze kati ababbi bava mulowooza basiraamu bokka ne nabagamba nti ababbi basiraamu bokka n'abakafiire nga tukyali awo abakafiire mu Uganda muno abatalina kyaki gye bagenda mu obwomuzigiti be bameka ate nemu abasiraamu mugamba katonda oke mugamba Muhammad ne mugamba Katonda mwagalangane mukoleki ndoza Katonda ala wabasiraamu naye naye ndoza yagamba muyambagane mumuya yabagamba mube naye okuba kuyitiridde eyo abakristaayo yabagamba babe nebiyitiridde kugamba abantu bonna enneeyisa n'ebuntu bulamu bwe byayonooneka ebituukana mbe ddiini waliwo ab'eddiini abatandika eddiini ayinza kutandika bulungi ekkanisa nga Katonda amugambye agitate abalala abasinga obungi bazeetandikira bokka. Era nze ndi n'ekizibu ky'amadiini gano aga Pentecostal Church. Kubanga galabika nti owaffe mu Church of Uganda we waffe tuli ku religion. Newa institution. Erina institution, erina structure, tozukuka esawa eyo n'obeera reverend. Tozukuka nti nze bishop. Tozukuka nti nze kidiini. No! Biringa bwose biri government. Waliwo procedures. Church eyaffe eri eyavira ddala simanyi Canterbury, Church of Uganda eyo. Yeyina eyina system weewaawo tetera kuba n'omwoyo omutukuvu mungi. Bansonyiwe bwe bampuliriza. Kubanga ne mu byalo eyo n'obagamba Holy Spirit. Ezo kanisa zaffe za Church of Uganda ogenze eri zimanyi Rutoma wano bagamba omwoyo omutukuvu ali wano n'ogamba nasinkanye Yesu bagaani wamusanziwa. Kugamba bo bali mu ki? Tradition eno eri structure na institution egyo ekigirwo yeringa government. Tojja kusangamu abaawule, abeewabwawule, abeewa positions abakola ki. N'olwekyo omwawule bw'akwata omuntu ne church eyo yaffe ne sente zaffe fo bazifuga weewaawo nabo bazitubbako abalala n'ezaffe omwawule batugamba nti ono tetumwetaaze agenda era agenderawo batugamba nti ono tebajja kumuwa bwa bishop. Tebamuwa n'ezino eza Pentecostal ogenda kulaba nti bishop so and so n'ogamba ono bamode neyingira wa ono bamuwera wa kugamba nzeeyo system eyabo sigitegeera banabbi gye bali baprofeti banabbi bane baposo bali eyo abo tobambuuza naye nze kyemanyi wonna nsabirawo naye waabwe gye bagenda nsaba bwe mba ngenze mu Pentecostal ngendayo ne nsaba era nsaba nnyo nga church ya Kansanga Miracle Center nagisabiramu nnyo namara y'emyaka gyange ne tusimba ekkanisa yaffe mwami kiwewe sayimba nawe n'owulira nti oli mu ggulu abuulira enjiri nawe n'owulira nti Katonda ali wano sikulimba
Jemani ni wakanje nagenda yo bampita nembulira ne ninjogera naba kazi empowering women mu machacha go nemba bude bya Yesu omanyinzo ndabira wano bwe tugenda mbyensi ngenda yo nembu nenkola bya Yesu nabyo ngenda yo kubanga mbibulo mu waliwo Yesu bali bagara kumukwata ne bamugamba nti gwe Yesu oze wano ngobulira obulire byo bukama bwo muguro bukama bwe tategera kitegeza gu wakanya kaishari Kaisari wano muwaka. Siza. Bia siza tobikiriza. Nebambuza ntukati omusoro tuguwani. Tugwe siza oba katonda. Nagante sente mujimpi. Najitunula ko. Nagamba ntechifana nchiri wano chani. Nticha siza. Kaisari. Chavaba gamba. Nebia kaisari, bia kaisari. Nebia katonda, bia katonda. Nikati nzemiri ya matembe ndi wano. Kaisari bwatuka. Nga muweleza hivyo bya politics hivyo ndaba. Oyo Kaisari. Oyo Kaisari nga mu. Na ye chirunji mba muweleza. Mkosa principles hizi nezani. Eza katonda. Kutambulia. Wanompeleza katonda. Wengena mkaisari. Ngena ne principles za katonda. Zenteka yo. Na yone mpeleza. Ochiraba. Na ye kakati waloba no bagenda. Ntaweleza katonda. Na ye okweleza katonda. Amuweleza mkamwa. Aba singo mungi ba pastazi, abalala babo bakwata abawara, abalala bakuta abakazi babandi. Kubanga tebaina system, system eva anasaramu. Bansonyo oba system bajina ne simanyo baba ina institution yonna. Simanyo baba ina institution yonna. Kubanga nze for instance we nali eyo wachi wewesi. Nagenda nengamba naye ekanisa tuli wano tuzimba. Esente tuziwayo. Ate twaziwayo nga tweye gari ranze chwewe tanze. Toyanzi janga ko sente chifuba. Nebo ya mwurile injiri na agaba nange mulabe kanisa ya fuwe. Tuse. Mukama next weekend. Tuja kubanga tuserese. Nange ngange nanti mukama mpa sente. Nange sereke. Enaka ankubule chintu chari chirunji. Narisi genda anga ko Israeli. Nari minister, nari member parliamenti, nari inga sente za Israeli siziraba. Niyo kubule bwe nari mvudeyo kukora pilgrimage Israeli. Nengenda wa pastor chuewe singa nsavideyo kumarange miezo vange na. Nsavideyo nge miezo na. Na agamba tipa nange njagara wabe waba ampere kera tugenda Israeli. Okulamaga. Nengamba mukama katonda. Nange nandi agade genda Israeli ne sente nga sizina bali bagala dollars 2500 12500 atenja karange ndene umwami wange enga mesete tunazijawa ngamba mukama ne mfukamira ne nsinza olo waliyo holding a position chi wa by then yali teri wo ndi miria matembe ngakati bwendi doctor nali nabwa doctor nali mu mazendoza the honorable doctor miria matembe ebitibwa biri ku rupapulawo na ye position iyo kubitura mu ntura mu yakatonda kati munange ne nga mukama nganjagara genda isire nze sikulimba kankubire na afukamira ne nsaba bwe nali maze kusaba esere kyo nga within a week nebampita Sierra Leone ngende nsomese abakazi mu bya politics. Nentukayo wenamala kusomesa bana ninsomese zangao ngenda kunga 10 nage nebampa invoice ntinzigize mu sente zenjagala. Bwenajuzamu nenkora toto wenali maze ntukora toto nendabao $5,000. Dore 15 bwenali marizo kuchiwandika edobozi neringamba nti Israeli wedi. Olongo yolekedde olugendo. Nkubule nga nsabye nga maze okusaba simanyi nava. Israeli banange nimba ebwe bamala kunkwasa sente ezo. Najja speed kansanga mirako senta nenyimirira kusande kutati. Ntabaye Israeli n'omwami wange nze tumaze tugenze. Mukama napa. Esale yoyinza kusaba. Tolaba nti mukama abamwali. Abamwali abawamanyi. N'olwekyo nze sijja gamba nti Pentecost Church ezimbi. No. Waliwo abazoonoona nga boonoona gavumenti, nga boonoona ebitongole endala. Si kugamba nti buli kintu kyonna kibi. Waliwo emizimu ya sitaani eyoonoona. N'olwekyo mu church ezaffe zino. Ndoza olw'obutabeera ne structure yonna eri established weight. Wabeeramu ebitali bituufu. Bw'okompeeringa omuwendo gwa church oguliwo of late. Ne mu 1990s bw'okompeeringa omuwendo gwa church ogwaliwo mu 1990s and in the 2000s now of late zisurpassing as a 1990s. Why?
anti kakati ingabo yogede ibirala byavamu business endara endara chache zeze zola beza Pentecostal business zivamu business ebwempe ateka kwene naturally kizwe kiriwo chache zijude na yaba antu katonda tebamulaba chache zijude abantu banonya katonda tebamulaba baina ebizibu by'amancho vola badduka ne bagoberera babalimba ate n'ekirala Biblia yakigamba nti ebiseera birutuuka abantu bagaane ebituufu bagendere ku bicyamu bagendere ku biri bye baagala bawulire kale bw'ogenda Morrison Church ne babagamba by'otaagala kukulira ntumwe mulekera awo ekibi baagala oli abagamba banange obugaga bubo obufumbo bubo kikyo kitware yingera ndogenda yo ojja kutuuka yo nze mbuuza mutuuka mugenda kukola yo passport ojja kufuna ngagamba passport ndina visa ndina kakata ntimi ekimukanisa waliwo omwana wange bwe yanga naye mami wano tebatubuulira ntulokoke tebatubuulira ntuleme okubba tebatulebano batugamba onagenda onagenda tugenda so abantu kubanga ebibi bibayitiriddeko abantu abasinga obungi bandi badde bategeera ku lw'ebibi bye bayina bafuuse nga Yesu bwe yagamba ne Pawulo n'agamba nti ebiseera birutuuka abantu bajja kugaana amazima baagala obabuulira ebyo bye beetaaga kuwulira n'olwekyo zino chaachi empya z'olaba zimaze okutegeera nti abantu baagala obagambe ojja kufuna ekyo ojja kufuna ekyo eyo prosperity message message ey'obugagga waliwo messages bbiri mu chaachi ezeze empya message ey'obugagga ebayita prosperity ojja gagawara ogaga babuulira ogagawara ogagawara tebagamba kola bagamba tunuulira ennyumba eyo ogirabye genda ogirabye ogambe nti eyo yange eyo yange ogikireyiminga ojja kugifuna gonagikireyiminga ogifunye nga tokoze ate nu Bayibuli bw'ogisoma bulungi Yesu agamba mu kitabo kya James bagamba nti okukkiriza okutaliko ebikolwa tekukola n'olwekyo ojja kukkiriza nti ndi mukama ajja kumpa sente nga gaware naye ofulume okole ozifune kati bw'oba okola naye akuyite mu by'okola akugagugawaze ekigambo kyaffe ekigamba nti engalo ezitakola tezijja kukwata tezijja kufuna n'abantu abasinga obungi kubanga balireze n'ate bagala bafune baddukidde mu njira eyo eya prosperity Ya kitware zirete kitware baringa batunda enjiri ya mukama togitunda kale ne wabawo baba pasta abakola ki abatunda enjiri ya mukama abaina miliyoni 5 muimerere wano mbasabirire wano abaina miliyoni 2 muimerere wano ebyo byona bya sitani eranze mbigoba mulinya lya Yesu mbikoromera ebyo bya sitani ne wabawo neno message eno ya grace temufayo yekisa bw'oba omaze kulokoka oba walokoka kiba kyaggwa Yesu aba yakusonyiwa ne bw'ogenda nobba ne bw'ogenda n'obireebaka n'abakazi n'obw'okola bino byonna Yesu yakusonyiwa dda ne kiggwa eyo nayo gospel gyeri ya bulimbi n'olwekyo ayina amagezi era mu Bayibuli yaffe Katonda atugamba nti ayina amagezi yegendereze kubanga sitaani ali wano ali ku bbali yeetooloola yetorora yagala kukuba aina magezi yakwata Bayibuli ye naagamba nti Yesu kye kigambo omuntu yena takwata Bayibuli ye naagisoma naafuna ekiseera naasaba n'addamu naweereza Katonda ebyokuweereza ne makubigaana ngamba obuweereza bubiri obw'okubuulira enjiri ate n'obw'okugaba okugaba si kubi engalo ezigaba ne muli nyankole tugamba nti engabo ezigaba zezifuna emmeme egeja n'olwekyo Katonda ayagala nnyo okuwa okuweebwa ayagala nnyo aweebwe ate Katonda tayagala omuwe kubanga ye tayina nedda Katonda ayina byonna byonna eby'omu nsi obugagga bwonna yabuyina naye ayagala kubukuweereza naye ayagala kubukuweereza nawe ng'oweereza bw'oba oweereza abalala Katonda naye akola ki ng'akujjuzaako era okuweereza bino ebyogamba nti abapasa bagamba muleete sente okugamba abantu ne babayigiriza bulungi okuweereza kye kitegeeza kitali ky'okugamba bw'oleeta bw'ofuna omukisa bw'oleeta nedda
nze ngamba uweleza kumanga Katonda Katonda yayagala nnyo lwaki omanyi Katonda yayagala okuweleza okwa sente n'ebintu byo n'omutima gwe n'ebintu omu omutima gwe omwe sente zo omwe ebintu byo buli kimu kyonna okimuweereze kubanga kiba kiraga okumwagala kubanga yayagala nnyo ensi naruoka n'agiwa omwana w'omu bwati agifiirire naffe tuloke tuddingane ne Katonda. Thank you. Omulungi atulaba tuline Honorable Miria Matembe eranga tutunulira ensonga nyingi nnyo. Tusose ne tutunulira eddiini ne current situation regarding eddiini n'empeereza mu ggwanga Uganda. Honorable nga tuvuddeyo njagala tutunulire state y'ebyokwerinda mu ggwanga Uganda. Ab'omulembe gwaffe ffe twakalaba kafyu. Abantu ababaddewoko mu governments ezize ziyita bazze balaba ebika bya kafyu ne babikompeyalinga ne kafyu ono gwe tulimu n'oli. Njagala otusiigire ekifaananyi. Ono ye kafyu ogw'osoose okulaba oba walaba dda ku kafyu era bwoba walaba dda ku kafyu tutere ku minzaani. Kafyu waffe ono gwe tulimu wa COVID saawa 12 nga bantu bazze ewaka ne kafyu oli omukadde yali atya. Kyokka ondeetedde ekipya nno omanyi ebiseera bino byonna mbadde sinalowooza nti temulabanga kuku kafyu kyokka banaye wama Museveni afuze mbadde kugamba mbadde sinakirowoozako nti olina kafyu yasoose emyaka gino gyonna mwabato temulabanga. Yes. Nabana abakuba abantu abatta abantu bano ba LDUs bonna bapya tebarabanga ko kafyu. I know. Oha mbadde sinakirowoozako wabula nze mbadde neebuuza nti abantu balalu abantu babatya kubanga nze ebiseera biri nga kafyu kwali ate no kafyu kyali kigireeta zaali ntaro waliwo entaro kugamba bantu batutta biki byonna ebyo byaliwo nga ntalu tulwanagana ebyaffe by'entalu nga si eno kafyu wa COVID. N'olwekyo nze ndowooza kafyu oyo yali nawo ng'okiraba bulabi bwe zigenda kuyita nga saawa mmeka oba wayingira dda kubanga nemusana abaserikale ab'embundu abakutta bonna babi nga kwebali tokiraba kugamba ndowooza the nature of curfew yali yanjawulo nnyo kubanga eyo yedda kugenda kubaawo nga muli bubi nnyo olredi nga mweka mweyingiza mwena mwekweka nga bukyali n'essaawa za curfew nga tezinatuuka kubanga security yali mbi nnyo naye kakati eno curfew ene eze ku COVID ate kugamba COVID enu mu butuufu COVID enu eringa COVID enu mu Uganda muno eringa shadow mugiita ki ekisikirize eringa ekisikirize gwo wagirabyewo warabye COVID wali ogirabyeko gwo wali olabyeko omuntu alwadde ko COVID soka teri yali afudde COVID. Teriwe kyabaliza katona nti tunafira mu Uganda. Teriya we tulabanga afide ari COVID. Nolwekyo abantu okusingira ddala bano abatayina TV ngeze bweru zine abatarabye mirambo. Abatarabye international platform ne barabye mirambo. Ne tulaba eyo itale America ne tutya. Bana bafa bo mukyalo general nga bana bafa ba wano. Abetambulira wano. Teba tekanga kona kagundi kanokola ba. Bote baina kyebalaba, kyebalaba yenjara, kyebalaba yenna kwebatira mu nyumba. Nebya COVID tebaina kyebakalaba ku COVID baruke bagitye. Nolwekyo bo ebyokugitya tebiriiwo n'olwekyo oba tebiriiwo ndowooza babadde batambula nga bagenda na mbaala ogamba batambula balowooza nti ebintu birinomu kakati kyova olaba bano abeeyita aba security bano aba insecurity nze no security y'ogamba bano abapoliisi bano abassa abantu abatalina reason mmitwe tebalina nze bano ba local defense forces sirowooza nti emitwe yaabwe erimu obwongo abasinga obungi bana abatta abantu ababakubye abameminze sirowooza nti emitwe yaabwe erimu obwongo kubanga omutwe ogwo bwe guba gulimu obwongo
omukazi abadde obava mu dwaliro edwaliro si ya determininga obaba namara sawa meka agenze kufuna eddagala akuma wali abasawo ne bamala ne bamwe eddagala atambula ziri sawa mu kitundu tanatuuka waka obasawe munenda kika 10 obaina ddagala liwu yava mu dwaliro uyu abadde aguletoka atambudde uyo n'omukube sasi n'omukuba n'omuinjaringa n'omeininga oba oyina omutwe gukora oba oba oli musurwa surwara dda oba oli musi oba oli mutemu naye nze ndooza bano bonna abantu aba local defense be baleeta ku traininga mu local defense bali naturale nga bayaayi nga tebalina bye bakola be bali ku street be bali babba ekiro kakati kye bakola babafunira mundu kugambye nze ntunula ku TV abakazi bakaba abasajja babamenya amaguru abalala kati bali mu butyubu abalala nze neebuuza nti kati kato ani anaabaliyirira aba bantu ana anaabayirira kankubire ku mantabana aba security tebategeera juzi nafuluma wali nze bulukumakya ntambula nintuuka wali stage ogirabya waliwo polisi nensanga kwebali bajjude abagunda boba local defense nembabuuza muli mutya tituli bulungi nembagamba wane waffe mukimyeyoki ntutuze wano kukola abagamba muze kukola yali nga sawe mu kitundu yokumakya muze kukola ki wano ffe nga tuli wano tuli bulungi tuze tukolera wano nenze sibamanyi wano tinagwe tetukumanyi oli omusajja naava wali nangamba naffe tetukumanyi ningamba mwe mwandimanyi mutya temubeera wano nze weewange wandimanyi otya oli stranger mu kitundu kyange nange sikumanyi naye ngamba nti naye kyenjagala kubabuulira basajja mmwe nga bwe mbafunye ffe tubalinako erinnya libi mukuba abantu mba injaringa abalala mbasse kugamba muli n'erinnya binnyo n'olwekyo bwe tulaba bwe tubalaba wano tutya era nze ntidde bwe mbalabye wano omusajja nava n'agamba nti in fact sooka weesimye kubanga ffe tetunakukuba naye musirika naye nga oyo mulabye obwongo tebukola sijja kumuyingiramu naye ndoka nenyogera naye ngamba nti mumwandinkubye katonda wange si yandinda mwe mundinda endi na yesu ndi na katonda oli omulala n'agamba bambi oli pasita oli pasita oli naavaayo n'agamba nti gwe weesimye tetunakukuba naye ngamba tiye gwe musajja onkuba onkuba ngaani gwani wano onkuba ngaani ene mundu yokute esente zikisasula omanyi gye ziva omanyi yazisasula awe musoro gwowo omusoro gwenkana gutya kyova oyogera bwotyo anakukwata obuyinza obwo oyo omulala bwe yandaba ate balaba omukazi ali awo tebamanyi nyambadde track suit ntambula ati bantwala nga bali kumpi kunkuba nabo oli omulala omulenzi n'ayita munne n'agamba n'amuwisiparinga kyukyukyu n'amugamba sirika oli naloka n'agamba wamaagwa wonyabo ffenaffe tuli bamwe tulinga mmwe naye ngamba nti awo oyogedde bulungi naye oli kemuli kantu oyo ngamba kakati mbabuulire mugende mweddemu kubanga mukuba abantu yunifoomu gye mwambadde temugyegulira embundu ze mukutte bye byaffe n'olwekyo mulekera okukuba abantu ne bakki ne basirika noza bagamba n'omukazi gwolowooza singa bansinkana ekiro tebandinkubye ne bantema nejambiya n'embundu zaabwe ezo kugamba nze nkubuulire bano abantu kye bakoze mu covid ono mugundi mu kafyu bibadde biri completely unreasonable era ne bwe batusumulira emmotoka ne babana ne bakwata abantu bonna emmotoka zonna ne bazibajjako ne babasuza mu station ate bye bakola byonna bibadde byongera covid singa covid abadde wano mungi bibandibadde bamwongera kubanga gwe bakwata abantu ekiro ne buli omu bamusinkanya atambula yekka covid tamukwatakate covid tamukutte kubanga atambula yekka ne babakwata bonna ne babatuteeka muhoro bonna awo nga covid nga weejira
ne baba kwata baba tadde mu prison prison e Jude tebaina na mere ya kubalisa ngubajuza prisoni za court zo kusale msango teziliwo kala abantu obatwalira cheyo wachito bagama ntabaye wabade okafyu norecho muduke muduke achere ya duke wabo muduke waka agenda waka mpozi bebasanga mbarange banywa abo inza kugamba ntawo abo bakoze bubi neba no bade basinkana mukube minsi sewo bambe baduka bagenda bwe batsumurure motoka ha neba lokane bazimiriza neba kambe motoka muzireke wano tebaina bikuru bye batukorera kankubirire bano ba police bora babenanga bwo kwato omusango ntibakubye tolifuna akubye bwo twara yo musango ntibarepinze abawara baba releasing ngonu beiro tolira baba kutte bwo kanta abawara abana baba tawjukira bakazi be batta yo mpiji ntebe yo nabe batta bwo waliyo wulidewe bakutte waliyo arabyo musango gwe basazeo na yebwe bagamba nti ono wa wakafyu mu covid abo baba yora ne batwarayo ngaba embora mukorozo nyino bamuzita mutya mu Ruganda embora mukorozi manyi ataina chakora aryao naye bamwade mundu ne bamwa sente za prison musoro bazuba wa honorable Miriam Matembe da mama wa Fomlungi tunyumia mtutunulire nsonga nyingi nyo eranga ye ndowozaye ku state yebyokwerinda ne kiwai cha aba RDU tuli powered by Sozo Property Consultants basangibwa ekireka ku Kamuli Road eranga meters 10 choko kuve ekireka mu town yao kwambuka Kamuli Road wo job basanga bobo yambuka ku mukono gwo ogwa dio aba Sozo Property Consultants genda yone chintu cho ekikozeeko bakigule nebo wakiguzo olina ku lwalero sobolo kukitwalawo enkeera ne bakuwe sente zo bone balaba ekyo kukikolera duka bonnambiro batunulira okusingira dala furniture mu state ekyali ennungi genda yo obalabe aba Sozo Property Consultants au Kamuli Road ekireka honorable nga tuvudde yeyo njagala tutunulire emmere nebya security nga tunava ko nze kyovola ba eno government ya Uganda ekintu ekikuyitirirako ya nalabye nga bakora budget bwe bataddeko transport biri mugumu engudo ne bajiwe sente zisingayo omanye kyaddako security ebyokwerinda ebyokwerinda byebiddako nenebuuza ebyokwerinda mu Uganda muno tulwana nani olutalo lwetuyina n'amawanga agatwetolodde tulwana lutalo ki kubanga ebyokwerinda defense abamaje abamaje abolaba amaje omulimu gwakosi gwakulwanirira Uganda nga waliwo ajirumba nga waliwo mulaba ayingidde nga waliwo mulabe ajje kutumba nze ebyo byenasoma ebyo ebyomunda bino birekera polisi naye okimanyi nti kati polisi yonna Museveni yagifuura abamaje yakwata bamaje abamaje bebayingira polisi ate bamaje training yabwe inenjawulo na polisi kubanga bo baba training okulwana okulwana bakoleki barwanyise abarabe polisi baji training oku defending polisi ye omulimo gwayo gwe kutu keeping obulungi kutubira bulungi nebintu byafe keeping bulungi nafe tukipimbe bulungi and order bali baba training bakobe bali kakati yebwa abakwata nabana baloko defense council chovora baba kubira dara abantu ne batuta ne batumeminga kubanga bo baba teka mu mubakube teri ateka muntu batulinde kati becho kutukuma echo si chabwe kasitago wa maje ye akuba chovora boyo nakarema bwe bamuleta ne bamuteko mbyafu ebyokulwanyisa corruption yebwa agenda tamanyi na chakora yo bagamba ntono kwa mukwate tebaina bubali mbyabo biribye bandi bade bakora nayo kubange ntaro teziriwo tebaina mirimu ja kukora nori cho kati chebakoze baba yingiza wa bya polisi eje yokutulinda fwe kati mu kifo ekyokutulinda batukuba bukubi era olaba budget kati yonejo gye bakoze ya defense bagikoze anti bagyetegekero gy'obululu beetegekera ab'obululu bagende batukube bakubire eddala b'opposition bakube babakwate babasibe era kyova olaba budget kati ya defense nga bapreparingira akaruru
nene unya ni ngamba. Nti insecurity yetu ine. Insecurity kati yetu ina mu Uganda. Esinga yo. Etusibide na mnyumba. Na karuru ni eka jako ni egamba baka kubire kusimu. Ye COVID. Ekwata kubia health. Kati ministro ya health yobulamu. Siye andiba defu nezo sente number 2. Ya ministro ya yobulamu. Ya alifunya budget mbele. Ya andiba defu na budget number 2. Kubange tegeka obu health yama na Uganda. Bafune sente. Zokulaba nti byonna byonna bigenda kulwanisa COVID byonna mu kifo ky'okutugalira mu nyumba muno ebiseera byonna baloke bakole ki bateekeko ebyokulwanyisa COVID byonna byetegese bifune ssente zigendamu eddagala ebyokukozesa ebitanda biki in case yeyongedde babe barede kugirwanyisa naye ssente nazirabye ziri nga hafu. Ziri hafu ya defense. Nengami insecurity yetisinga yoku vera na yomu mu nyumba munu. Si teruanyisi waba maji. Teruanyisi waba doctors. Teruanyisi waba nurses. Teruanyisi waba counselors. Bano ba counsel psychological and whatever. Beba jiruanyisa. Teruanyisi waba somesa wana bakora research. Ngabe makere batukore research. Batufunde bintu ngebi. Kate sentence andubade zigenda mwavo. Kakati local defense council. I mean local defense simanyi unit. Zigenda mu security yokutukuba kutulwanyisa. Kati okirabira ddala nti ebintu byonna ebikolebwa mu Uganda byonna bikyamu. So tewakulembeze bonna bukyamu. Tewakanya na budget kuba nti defense bajiwa budget nene nnyo. Otegeeza kye kya defense kyokka kye ntakanya nayo. Sakanya nayo first of all olaba si ntuufu. Budget. Wamulabye ba parliament abaziteekako. Tebasomandara. Olibwe yayisa budget bali ne basomandara. Kata onze nkanye nayo nkana nayo ntya. Nze njikanya naye nkoledde ki. Mu budget omwe tukoledde ki ja kutujja ku ssente. First of all bakalanga nti abalina amayumba gonna agapangisibwa temujjako batena nti ssente. Kati fwa baina bwe mbandi na kayumba kange ngakapangisa nganza abadai na kayumba kange ngakapangisa. Kati myeze eyino ewezeza meka ena tugenda mwena ne bagamba omuntu mpangisa simujja ko sente kati nze ndi echi ate ne mbandi aonganda baba revenue authority gwe matemberete msoro na bagamba mutegera obate mutegera abagamba munsaba misoro mwagambye sijja ko sente kubapangisa ate mwagala tuwe misoro ugamba awo bwongo bukoro obwo bwongo bworaba bali ku budgeti babajetinga za renti ezinava mu renti abayina mayumba basasura bweziti abayina emisaala basasura bwe bati teri akola emisaala teriwo enyumba tezisasura renti abantu bali mu maka babona ari yara yagala sente yara yagala sente bwabuza mu 7 corruption okikoze ko ki mu gwanga mu ntinjimazewo kubanga mu yara enjimazemu ya musajjo no azanya ari mukazanyo kona kazanyo kahabanange ebwanga lyo nadaradara nelibera lizanyirwako honorable njagala tutunulire awe nyine njatunulire point yo government president Museven ebwanga alizanyirako ate kumanya ntalizanyirako oba mwe mumuliza ebwanga teri mukwatako kubanga nze kankubulire bamuteekaawo ku TV during COVID bino nabeera ku interview bamugamba nti President Museven gwe ng'oli bulungi okola bisasaizi wekipinga n'agamba nti nze nekipinga kubanga ndina kubeera ndi fit kubanga nze ndina misoni ndi vingonu papasi ndi papasi yange mugimanyi papasi yange jandeta muno mu Uganda muno kulembera Uganda kwali ku making sure nti family yange njijja yo mu backwardness family yange njijja yo mu backwardness ne njiteka mu modern technology nebe ya manyi nte kyokubiri nti nze najja ndabe africano enjeri njijja yo nendoka ne njitereza Africa nga Africa wano mu Uganda ensi family ye era kyenjagala kubulira teyagamba nti ye Uganda emukwatako nti ndina papasi papasi yange yandeta wano
kokulwanya nenda bantu family yange ekola ki evayo mu backward omanyi backward ki yali agamba eno family ya past stories ba past stories abalunzi abalunzi aba batambulanga betororenso basangawo basangawo basangawa ye family yetogamba nti eno ya muhozi nedda family ya past stories Bonna je bari te kyamuleta abalwane ko abajeye mabega nabo babere mukurembeze nabo babe bamanyi era mu butufu ekyo kyo yakituukiriza toli mu balunzi ekyo kyo ekyo rinda konzenso kenkubure ekyo kyo naye kituukiriza genda mu UNRA revenue authority mu government public service buruwa muyo naye abajayo nabaleta ku mwanjo nabaleta ku mwanjo amayimba abanyumba bazimbye eyo naje babera singola ama mansion ezibera yonze mbuza mu 1980 waliyochi naye mansion zo nazirye yo mu Kampala muno be basinga yo bugaga bonna yabajayo echo yakituukiriza sirimba gendo funye gundi yo interview je bamwa yajigamba kiriya nde chandeta family yange ngikoreki ngirwaneko era yeyo family era girwanyeko ereri wano esente ziride obugage funye ebintu byona biri burungi nagamba nti ne Africa nayo ngitunurako ne Uganda yatugamba da wano bamwe muloza najja wano kubawereza gwegenda yo byaba tugamba buli abantu bali akado kumanya gwe don't you belong to that sect president jagamba okujayo eri ruddawa eyokulunda eyiye yali backward nze nali backward tewali backward nze sali backward ngekimfura backward kyali kiki andi wano rutoma tuina amakagafu tutu dawo nze yasanga ndi wano lawyer motoka yange mvuga ndi makagange wano nali backward wasoma hey, nali backward yajayo bali era obaraba bonna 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 batusuddeyo fene tubeereyo nga Uganda yoneri nga etali Uganda Nebi ntubi nomwe tebibaruma naroka na gambo bamwe ali muloza nti nzenze kubawereza munsonyi wa mnotu ya savant nze najja wano kuwe birozo byange ntukiriza birozo byange byendiko gwao Uganda wajuliramu norecho atenga bukisera gamba nze ngenda munte zange simanyirwa kitagenda akola ki buli kisera atugamba nze ndi kunte zange byamwe bintawanya ebyenyuma bintawana womugamba biveeko abiremera wo mwagalandagewa abatula babali agadde okumanya you were once a darling to the president wabelera mu parliament wabelera honorable minister mwayawukanira wane president nze ne president ogamba nti nali darling wa president nari simanyo banari daring we omanyo inza kuba daring mu quote nga kwagara na yakwagaza byokora eminimo njo jokora for instance anaya kunga bakazi bona mu Uganda muno na bakunga ndoza mwe mwali mukyali bato nga enara imwe tuse wano atenja kubira rwakina giembure singa enara imwe atukira dara wano twali tuli bubinyo nze banyina zibagenda da munsiko bakoja bange bagenda munsiko bagenda ne barwana gwetoroza ntwe twajja ne batugamba mujye mukole barwana ne bajja bwe batuka wano ne tukanta abayi bana abana batuleka wano ne barwana batuse wano twe tunakola ki Nanze nensi tukira munengamba kulwalero Uganda jevude yemundo yenako yokubona bona okuvolwalero nga tujye kwatide tugenda kugitereze benungi nemvayo nalino tarwange kulwana mukazi abona bona rwacha bakazi basomo abakazi balimo kubona bona balimo basome balimo kubafumbiza bacyari bato barekera okuba kuba nensi tuka kurutaro rwokulwana ku mukazi mu Uganda muno mu cyari bato Simanyi sinze narutandika nerwo mukuru kurembera narukurembera abakazi bono genderiro gende wabampitanga president wabakazi kale bwena mugira yaba abakazi nze nari simanyi nti yaine ekirozo ruvanyima kujya kubakozesa abakozese bamure aremere mbukurembeze nze ngandoza nze naye tukwataganye yaze nagamba abakazi muri wane ngamba bari wano katukole tutereze gwanga tutereze nsi yona ye kigenderwe kike cyari cya abakwate abakunge babere mwetorore babere mu sawo ye baba ababera batategera pabazine dansi ibanetere kindi mangukura aba bakazi bazinanga bwe bazina mbisera byobote namini
Ekyazzeemu kati ne kati bazinanya. Yero yero temuli kantu temuli kantu. Kati bakubiranze. Matembe bankubye. Matembe era nkubure. Tondaba wano. Sina position. Niyo mwami wanga mbuza. Na hiyo natuka wa. Ndi nyamotoka yange nengenda kutereza bebakubye aba defilement abakoze eki bubabuze mubende ndi ndwa no mubende ne na mubende na kutuka kontia toina member parliament zisi mumanyi simulaba ne batugamba go tulwanako kugambe nsongeze za abakazi nazimukwatira te yali amanyi ndi commitment yandaba uyo musajja wolaba alabira ddala omuntu namulaba namutegera horoseyo naga first of all matembe simu yayi matembe ali committed matembe hard working matembe manyi chayagara matembe chayagara nange nchayagara chinyamba chintekera ko orgendo rwange ruriyo maso rwatamanyi kijja kurunyamba mu nenkola gwe nenkola emirimo gyange nenkola bine byogambe byo bwa minister bwa ethics ya kugono mola ke chifungu wa soka na ndalo kubela minisa mwempisa. Inze na soka. Yes. Elamu nkore yona. Kankuwiri. Mwuba nyankore bona. Mwusimuno. Inze na soka kuba mkazi minister mnyankore. Inze ya soka. That is very good. Inze na soka. Na yewe nafunira kwa minister buno. Nari mariliza minu moja ange. Kubanga singa ya liye anjagara nguwampo kwa minister. Tena ange narisibwa agara. Kubanga inze na ina papasi. Nze nagenda kurwana ku mukazi no kurwana unfairness kurwana injustice ngandi na papa sindi na chenko ndi na che waine chiroto cho eh sindi na chembulidwa mbulidwa chika sane moto kamuni mwa mafuta muni muntambula ngenda ukora minimo jangu naye ngagira abantu minimo mitufu eriyao kati bwe byatuka corruption ne itirira abantu bene babba ne bamusobera nagandi bana matembo ono insisi ya mujaina na manyi gano gaina bwe muteka wano nanyamba kurwanisa corruption takore nanzijayo we yanzijukirawo ku last minute awo nga emyaka ki 2098 kuva ku 86 matembe edobozi lyange lyarangirwa buli wamwona naye yampe emirimo yampo mulimo constitution then akora constitution 1995 eya awo yanyambira ddala kubanga kye nali njagala abakazi ensonga zaabwe nziteke mu constitution ya Uganda era noziteka mu banange nenziteka mu nenziteka mu ne nofuna nakasente ne kingushashu akasente nakafuna nenzimba nenyumba that is very good sente allowance nali mfuna allowance nali mfuna musala gwange mfuna allowance ya parliament kubanga mu parliament batte batuwa nyumba batuwanga allowance katatenze ensura mu nyumba ya matembe wana nolweche zange ngangula matafari nyenkora plan nga owaye munyinza kufuna akayumba kenyinza ku rentinga nyenfuna matafari kati na allowance za constitution ngangatako nagenda kutuka mwaka gwa 94 nabera commissioner mu 89 nafuka mimba parliament mu 89 nemba commissioner nagenda kutuka 94 nyumba yange nganji maze that is good je nazimba nyumba era sigisura mu njipanisa ne tujja mu cyakurya naye kakati te kiri ukubanga munange president yagamba abantu bareke so honorable tutunulire mbere eyo mwakola constitution buwasinga okwagalira ddale eyo nali kugamba nti bwe yanteeka mu corruption muno naye tandika okugirwanisa ugirwanisa naye ngenda kulaba ababbi be bantu be ababbi bye mukwano gye bw'obagamba kontineda matembe leka tulabe ono kada wa movement ono biki biki nga banange bino binatuuka wa era bwe yandondo omulundi gw'okubiri nali nganye nagaana ne nga nze saagala kubanga toyagala kukwata bana ababbi bo kubanga mikwano gy'abantu bo tayagala ankozese nze anteeke wali owafe owafe tuina anteka wani ngundwana eno behind kakati ababa bebe ne bintama nagenda byali bintamye naye nane gaire nane dakomawo kati nenga nja kubikora nga bwe njagala olwakwe gairira ati akukubira simu ya kutumira babaka namukubira simu nti sagara mulumogo na ngokubira fountain uvonda ngabwato yakala muli nakubira gundo no private secretary nemuganjagala kulaba president wow nti omwagaza njaka mugambo mulimo sigwagala nangamba ati namugamba nti mugambe nze nali musaba nandi mwada amageza gukirize naye obwo abanga tagukiriza agenda gambe appointment committee
Evetinga. E, personal secretary, nemu antuwa, private secretary. Nemu anti nze sigenda kugenda mu committee, ngenda kuita presi, press conference mbagambiru wachomu ni mosugu agara. Wena gambe echo, na wakumile zimu chumugamba je, wakumanga yari ya gambe, taina misera vya kunda. Wena munga ngenda kuita press conference mbagambiru wachisugu agara. Program nechuka. Na ngati amuite. Ningenda yera twayogera twayogera kumanga sawa twali kumpi kutuka ngasawa 10 nemu kumacha katwogere ensongezo nenduka nemugamba bwenzira yo nja kukora ngabwenjaga nakiriza nja kubagamba bonna ababe nakibyo nabyo namba take mbogere yo bitina gamba kale genda okukore ngabo ya naye yakudamu mutima mulunyi ngasimi eh kuchi like anti umanye kizubu cha muzee wafe singana agugana n'empita press conference ekyo kimuisa bubi kale yaba yagara yaba kugoba yaba kuwangula sikwe buwangula nore cho ya nyakayirira na mega nenga zani bananga nange nempulira bubi nenga manzana yinza kungaringa nenga tukale sibungu so honorable na yebwe twa echa twa ukanya gotubale tulagao term limit. Anti bwe nalina akagukola omwaka gumu n'ekitundu awo ne batuyita Kyankwanzi n'agamba ngu ayagala kujja ku term limit naye mugamba nti ajjawe ko mu kubisanja naye mugamba nti kiveeko ekyo kiveeko naye situka mu public naye mugamba rabayo rabayo obubi buyitiridde na mugamba ebigambo naye tebamanyi bye n'agamba bwe nali njogera wali oyinza ku droppinga nido n'ojuwulira bwe natandika kwogera abantu banaki naye mugamba oyogera bikinyo wagenda mu nsiko kulwanyisa okubba obululu mwe musingayo kati okububba wagenda mu nsiko kulwanyisa violence during election nakulaba ng'omukuba besije yenna violence yo yayitirira wagenda mu nsiko okulwanyisa corruption kati bano bonna bano abali wano be bakubbira babba bululu wagenda mu nsiko okulwanyisa okubba bululu babano babubba okulwanyisa corruption be basingayo okubba kakatawo bice byakutwala mu nsiko kati obabye ebyo bwe bituuse nze mbadde ngamba biveemu ebyokweyongera y'obwekulembezi buveeko tuloke tutereeze pate yaffe tugenda mu zipatizi tuzimbe political party system tuzimbe pate yaffe obupya tulabe n'abali bazimba abalala tuke tulabibwe tuteekako matipate political system twedde mu NRM twekyenkenye tulabe obubi tubuleke okubyo nebyo tubireke n'antunuulira obusungu bwali bumutta naloka nanga nti rabayona talina kyagasa twamu emirimu okulwanyisa corruption n'agaana enewe sitori mpanvu najuwandika mu katabo tulina katabo kanje nakalaba byonna mu ebiri honorable njagala tutunuulire netwawukanirawo NRM nga political party ato jimbuza chinzi njimanyi na rinji genzemu tobanga ko NRM sibanga ko NRM political party chemva njagara nyo kunyonyora abanya Uganda abanya Uganda simanyirwa kite bategera bintu bagenda ne bangamba matembe komawo matembe komawo ne bagamba dayo mu movement ne bagamba nzirewa sina wenzira kubanga nze movement yange Museveni bwe yatuuka wano n'agamba fena fena tuli political system tujiita movement tuli mu mugendo basi yali basi basi fena ne tujiingira pate ne zikomawo tuyingira basi basi ejo yava mu mwaka gwa 1988 mu mukaaga ne tukira ddala 1990 excuse me cyenda nkumi biri mu mukaga ne tuyingira referendum ne tugenda mu referendum 2023 ne tugenda mu multiparty kati we twagenda mu multiparty nze ne Museveni twagenda twayawukana nga tebanagenda na multiparty twayawukana nga nkyali movement ya basi singa ekibiina ne twawukana nedda basi ne twawukana bwe twayawukana ne bagenda mu multiparty political system movement political party first of all ne berinya yali bawa party ya movement ya ba movement erinya lya movement
movementi wetwagera movement omu wario DP wario UPC wario CP wario chi nga fena tuli chi National Resistance Movement ulide nitugamba tugende mu political party constitution egamba nti tujja kufuna political systems emu ya movement political system endara ya multi-party political system ngabateekako and ne system endara enabera bise katwe yongere ne tugamba nti bwe tuba government running etambulira mu political system emu endara ebere kubali okiraba bwe tuba tutambulira mu movement political system parties ebere kubali bwe tuba tutambulira mu parties movement political system ebere kubali constitution kyegamba okiraba kakati baba abantu abamu seven babbi bayayi be basingayo bwa corruption be basingayo obubbi basokera kukubba linya movement ne baba movement ya fefa ba movement ne mu kifuko kugireka kubali bakore chabo basi ya bagiteke kubali ne basokera kulinya ne bali ba ne be international resistance movement party ne bongera kwa kagambo ka party babye NRM ya fe ne bateka kwa kagambo party babye basi ya fe ne bateka sign ya we basi ne baba ekigalo kya fe ekigalo kyali kya simbo ya movement simbo ya movement okiraba abanya Uganda kintu ekyo bagano kukiraba buri wenfuna opportunity mbagamba katomanyirwa kibabibba kubanga bobona bekyalo bona bona bo bamanya nti bali ki bali movement era bagamba nti aba bagenda mu bibiina bye batutawanya bote bamanyi nti bo bali mu kibiina bamanyi nti bali movement bagamba nti bano bamatembe bana bagenda mbibina beba tutawanya bone kugamba nababa nabagugwa nabagugwa nababuzabuza kugumaza manyi mzeze ni yaja na tuyigize kigambo nto ko kuba kugumaza kati nabagumaza completely bone bagamba fetwe yongera ne movement yafe cause movement party na yebye buli kimu naye kati bali bonna bali bagamba tikasita tukyali movement bagamba mama matembe kuma olwaki wagenda ne mbagamba nagenda wa nze mwandekawo ne mundeka movement yaffe ne basi yandibadde wano kubali ne mubiba mwanzi jamu ne munsula wali ne mbiba ne bagenda nga bavuge basi ya ne baba basi yaffe ne baba buli kimu kyonna ekya honorable abantu abalaga dokumanya Sistimwe ngiranga mpate ya movement siberanga yomba yaya ababya kitegereke sigenda nga kona kakati abalala baleka dokumanya o subscribing at which political party eriruddawa nze nchari mini ya matende toyina kibina kya bafuzi chona mugwanga Uganda cho subscribing ato subscribing ngoma yichitegeza echo sazemo okujoininga na yenze chenjagara kubulira waru ekibina ekyenda banti nti mpajira kibina kyekyo mama kubanga nkiwagira kubanga manyi principles zaakyo ekibina ki mpajira muntu yani meja general muntu manyi meja general mugisha muntu oyo manyi eranze omanyi kye baita simpathinga kirwa kiwandiganye nti kiwandira bye nti bwe kibwayitamu tulina gye tulaga oyo so bwakwata obuyinza olaba nga Uganda yolekedde ekitangaala muntu bwafuna buyinza Uganda ebe etandise entambula empya ebajeragera bayo ebajeraga ebera bayo kubanga oyo mwana muntu oyo olaba omusajja muntu ngerinnya lye bwe ligamba muntu mulamu amanyi tayeyagaliza ato is not selfish tayina kyayegaliza yagenda muntu we yagendera mu nsiko nga muvubuka mutwali yawo tata we yali muntu ngali mu UPC kugamba muntu mu government yobote muntu yandibadde nga ye mwana
yali mwana omwana wo botali yawo naye bandi badeba bayinabye bamwa bayinabye bamukorera kubanga muntu yera yali muntu wa Museveni wa obote nyunga UPC naye nabiraba byonno obote byonna byakola nabiraba government y'obote nasara ugenda munsiko agenda munsiko ajeko government je yarubade yenyumirizamu kubanga tata weje yali government yali yagala nyo tata we yajikolera nga kugamba nagamba nedda byimukola nze sikola ki sikanya nabyo ari nganze emili ya matende nagenda kula ba Museveni byaliko nze sibye nayingirira politics. Honorable. Sibye nayingirira politics nayingirira politics za Uganda ngandoza tugenda kuva mu bine bya mabege byo butemwe byo buyaye byo bubi kubo bururu tubonyabonya nenga matutugenda kuvayo tutware Uganda mu maso nagenda kulaba bicyamye ekuba rivuddemu awambye ensiko. Tuli powered by Sozo Property Consultants, basangibwa ekireka ku Kamuli Road. Eranga meters 10 chokko kuva ekireka mu town yao kwambuka Kamuli Road wojo basanga bobo yambuka ku mukono gwo ogwa dio abasozo property consultants genda yone chintu cho ekikozeeko bakigule nebo wakiguzo lunako olwalero sobola kukitwalawo enkeera nebakuwe sente zo bone balaba ekyo kukikolera duka bonnambiro batunulira okusingira dala furniture mu state ekyali ennungi genda yo obalabe abasozo property consultants awo Kamuli Road ekireka.